court olunaku olwaleero tusobodde okufuna ekiragiro ekikkiriza okuba nti omubaka Ssegirinnya Muhammad yeeyimirirwa mu musango ogwamuggulwako ogw'okugamba nti yakuma omuliro mu bantu bwe yagenda ku fans page ye Ssegirinnya Muhammad fans page nti n'agamba nti abo bonna abatiisatiisa okutta Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mami Ssegirinnya okkiriziddwa okweyimirirwa omulamuzi abantu abazze mu kkooti abalabi nga batuukiriza ebisaanyizo by'okweyimirira era akukkiriza akalu akusasula miliyoni emu kash na buli akweyimiridde miliyoni kumi buli omu ezitali zaabiwo. Omusango omulamuzi agwadde nazo omwezi abiri mu bbiri alugenda okukomawo mu kkooti okuwulirwa Nakulwaleero wano ku Buganda Road Court tusobodde okufuna ekiragiro ekikkiriza omubaka Ssegirinnya Muhammad yeeyimirirwa mu musango ogwamuggulwako ogw'okugamba nti yakuma omuliro mu bantu bwe yagenda ku fans page ye Ssegirinnya Muhammad fans page nti n'agamba nti abo bonna abatiisatiisa okutta Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ekinaabatuukako kisinga ekyo ekyatuuka e Rwanda mu genocide. N'olwekyo kkooti ekkiriza nti mu musango ogwo kaweebwe bail abeere nga yeeyimirirwa era olunaku olwaleero kkooti ekkiriza n'emuta ku kakalu ka kkooti akakadde kamu ak'okusasula mu buliwo. Wabula abazze okumweyimirira kkooti ebataddeko miliyoni kkumi ezitali za buliwo era omuwaabi wa gavumenti ategeezezza nti emisango gino gimaze okunoonyerezebwako obujulizi bwe buli era kkooti n'egamba nti nga 22 December omusango gugenda kutandika okuwulirwa. Wabula ezimu ku nsonga kkooti zasinziddeko okuwa omubaka Ssegirinnya okweyimirirwa kwe kuba nti nno kkooti naye etegeezezza nti Ssegirinnya Muhammad ne waba kati taleese empapula za bulwadde ensi yonna esobola okiraba nti mulwadde era ne mu kkooti abadde ng'alaga ekigere ekivunda era ne prison eremereddwa emirundi mingi omuleeta mu kkooti ng'egamba nti mulwadde. So n'olwekyo kkooti n'egamba nti omuwaabi wa gavumenti abadde tayinza kwekwasa nsonga yagamba nti tewali medical reports kugamba nti Ssegirinnya si mulwadde olw'okuba nga taleese medical reports. So kkooti n'ekkiriza nti n'omwana omuto asobola okiraba nti oli mulwadde ensonga y'obulwadde nkulu nnyo era n'agamba yemu kusobola kiyakkiriza abeere nga ateebwa ku bail. Ensonga ey'okubiri kkooti gyetunuulidde gavumenti abayima baaleese okumweyimirira bantu ba buvunaanyizibwa bamanyi obuvunaanyizibwa bwabwe bajja kakasa nti ajja mu kkooti era nga kwabo tubaddeko ne bagonza Thomas netubeerako ne Apollo Ariho abamweyimiridde. So ensonga endala kkooti n'egamba nti omuntu omutasingisibwangako musango gwonna gukwata ku byakwekalakaasa n'olwekyo tewali bujulizi bwonna bulaga nti yali ajemeddeko ekiragiro kya kkooti ng'ateereddwa n'olwekyo ateebwe agende ebweru asobole okusigala ng'awoza ng'ava ebweru kubanga emisango giba gisigadde weekiri. Ate n'egamba nti omuntu yenna bw'abeera ng'akwatiddwa poliisi n'aleetebwa mu kkooti tabe abeera ateeberezebwa buteeberezebwa paka ng'obujulizi buleeteddwa. So obujulizi mu musango guno tebunnaleetebwa obukakasa nti yassa omusango ogwo. So n'olwekyo kkooti n'egamba nti afulume ebweru abeere ng'awoza ng'ava ebweru kuba ensonga ezo ate ng'alina n'eddembe lye okusoma kkooti okubanga yeeyimirirwa. Lagidde nti akakadde kamu kaabaasasula ak'obuliwo mu bbanka okusobola okuba nti ateebwa kweno bail ate abamweyimiridde n'abagamba abeere nga basasula miliyoni kkumi naye nga zo si zaabuliwo. Wabula ekyokuba nti alina waliwo emisango emirala egimuvunaanibwa mu makooti amalala ffe nga bannamateeka kiba kituwewula bwe tubanga
mukoti emu ensoga etujimaliriza tempapula zisinzwedde wabula obuvunanyizibwa waffe kwongera okulaba tina sirifaine endala beero gye yammibwa oba gye yakyagaddwa okumuwa tukola amagezi gonna agayita mu mateeka okulaba nti ate nazo funa release orders ezo omuntu waffe abeere ng'ali fuuaakyetagisa era munteekateeka eno eyokulabika nti tuwongera okulwanirira omubaka Ssegirinnya ffe ng'abakulembeze ba Kawempe twasazeewo tuteeketeeke kye twayise Ssegirinnya Muhammad Charity Run. Misinde gino gigendereddwa okulabika nti twongera okulaga emirimu gy'abadde akola mu constituency era ekigendera kya kikulabika nti tutaasa abaana nga Davis Mayinja n'abalala emirimu gy'abadde akola akatakyasobola gikola olw'okuba yagulwako emisango egyekuusa ku by'obufuzi n'okutta. So ffe ng'abakulembeze tukubira omulanga ensi yonna nti essaawa yonna tugenda kubategeeza tuyinza n'okuteekawo kitsi entonotono ez'okutuukirwamu naye ng'ekigendera kye kwongera kulaga nti Ssegirinnya emirimu gye yakola takyasobola gikola olw'ensonga nti musibe ali mu nkomo. Era tujja nakozesa omukisa ogwo twongere okwekalakasa mirembe nga tulaga obutali mumativu ku misango gino egikyamukumidde mu kkomera gy'ali mu kuvumbira ko ne Honorable Allan Ssewanyana n'abasibe b'ebyobufuzi bonna. Ga eddamu zirivuddeyo ne liraga nti lirina okubeera independent oba lirina okwemaliriranga ddyo era tusanyuse nnyo omulamuzi okuyimirira ku bigere bye kubanga bulijjo ekyo kye tusaba. Jjukirako emabega twasaba ne tubagamba abalamuzi nti bwe kiba kisoboka baddire emisango gyonna egiri mu Penal Code Act bagiteeke Honorable Ssegirinnya Muhammad kw'oteeka ne Allan Ssewanyana okusobola okulaba nga babasiba ebbanga lyabwe. Naye leero balaze nti nno kituufu bali independent kubanga wano omusango gwe babadde bamucyaginga badde bamucyaginga inciting violence olw'ebigambo ebimu bye yavaayo n'ayogera ku mikutu gye emiganzo egya social media ng'akuma mu bantu omuliro. So omulamuzi olwaleero bwe tukomyewo akkiriza n'agamba nti Ssegirinnya amutadde ku kakalu ka kkooti oba eno fayiro gy'alina kozi bamucyaginga fayiro ziringa mukaaga naye eno fayiro gye tubadde tutambula waneeno ku Buganda Road Court omulamuzi akkiriza n'amuwa bail era oba n'amuwa akakalu k'ekkooti. So era tetukomye ku ekyo nga bwe twebazizza omulamuzi wa Buganda Road Court omulimu ogw'ettendo gwakoze era tugenda genda mu High Court gye baatusindika wano e Kampala okusobola okulaba ng'ate tuwere ennemba n'egyo emisango emirala gye bavunaana ababaka bano aba NUP nga ffe aba NUP era bakulembeze bannaffe nga ffe era abakulembeze b'e Kawempe kino ekintu twagala okulaba ng'abakulembeze bateebwa kubanga omubaka wa Paalamenti bw'oba omukutte ng'omunyigiriza ng'akamyu ate nze bwona nkwata nga nze kansala akiikirira just abantu ab'olubatu. So mu ekyo twagala nnyo tulabe ng'ababaka bano bafuna obwenkanya kubanga bwe baali babasamoninga bwe mwabayita baayimuka ne bava ku Paalamenti ne bajja wa ne bajja e Masaka. So mu ekyo tulindiridde High Court okulaba nga eta ababaka bano basobole okufuna obujjanjabi. Mwalabe maama wa Honorable Ssegirinnya embeera gy'ali mu mbi. So tetwagala famire zonna zibeere nga zinyigirizibwa olwa omuntu omu oba gavumenti eno. Tusaba ekintu kimu ababaka mubawe obwenkanya. Mami njaga webaze koti, si Mr. Museveni koti, yetadde Honorable Ssegirinnya.